Kale, amuli mutia mikono jange jemusinzira katusubire muli bulungi. Ugandan lifestyle kutubeera nze waswa Emmanuel. Anonyo mfuna ku Facebook account yange ya Emmanuel waswa. Netuliziganyiza ko mpola mpola nonya ayo ko tunyumye mkombozi as usual. Kakati Rose Constructions ye company ekola kubyo kuzimba. Ejja kuzimbira enju yo ejja renovating at the same time ejja kubira plan nungi eri ku state of the art. Bano bakola kusongeza kuzira musanvu munana munana chinana munyansa havu mwe mchenda mutano bano nyeko mulabe ngaje mukwasaganya mwe bintu bino kale abantu tuvudao omwana manyikidwa nga Sasha Brighton. Yes, Sasha Brighton yono ye mwana obuwala alabika ali yawangu dotalo mu bufunze oluva nyuma alwembozo okufuluma nti officially Habat Shonga ne Dorothy Shonga ono mchala ava e Malawi okubanga bayawukanye. Yes, Shonga ono yakwana mwana mwala Sasha umwaka nga gumo guise era amwina mwe buto lulamba normal sinzo nokuzala nzo kwana okuzala ya zalada munange ona badengawo nga byagalana ne mwana mulenzi Habat Shonga nenga tebiri mateka abadengo fuko samwenda ko bwenzi afone wandu zono lwensonga nti eri mu bufumbo ya soko kuwasa ewa Dorothy oba ewa Dorothy bade bachali official bade bachali bafumbo ngera tino ngatibana kwa ukana na ye mune olembera za bintu bya marriage obimanyi bintu bya bufumbo si byangu ne bufumbo wangu mkono kwa gwao ono Habat nasa ona agenda maso kwa na Sasha Brighton na afuka manager we ya music na bichi na mfunisa na olubuto na kwezo ni watu gantu wa barongo kakati ona agenza kumukutu na asa nyuka nyo na posting chifanani cha Habat Shonga na sake chigambo nti ze sifumba sigaba na msajja briefly nga ye wana olifanyo ono kufuna maudi ya gagama nti finally Dorothy Shonga ne Habat Shonga ba signize divorce papers obufumo ne bugwao bana maze mu abakole mbage ya namirize kibuga Kampala myaka ngee biri kwesa tegiseo yali amanyi nyonyonyo na bagama ati ono mwala Dorothy mwala mugagga Malawi yo mugagga nyo ebintu abikwa saganya na kwate ku first family eye Malawi center ina na ye relationship ye ne Habat Shonga ye nonese ebadenga de chaliwo ngati chaina makuru kati nga Habat Shonga apepea ne mwana mwala Sasha Brighton. Na ye oluvanyuma lw'okubanga eri byaganye Sasha Brighton like omusajja amusigaza ye kambula muwe era kati amuyina omutakyalika abuuza atakyalika abanja atakyalika akola ki kyovula bagenzi ku mukutu gwene yewana n'agamba nti ye tagaba na musajja na muntu yenna ennaku ezabaddenga ku matiritiri olw'ensonga nti omusajja ono Habat Shonga abadde tasalawo bw'agira bwakkako eriwo omukyala bw'agira bwaddako eni Sasha Brighton bwakkako ewa Dorothy bw'agira bwakomo ne finally alabikakkiriza nti bagenda kusetolinga bonna kati basabire tubagaiza bufumbo buwangazi mugende naye bakuba embaga ove ku lujja oleme kubeera mbeera akawondoka ku bidinisa obukuba embaga ng'oliza Dorothy gye bamukuba nawe ogikube ono mukampa tuge tulya ekimere so yavule ne wana agamba nti mu butuufu nze sigaba na musajja era otalo ndikoze ki nuwangu de so to officially tell you nti Dorothy Shonga ni Habat ofumbo wawe deo era kati Sasha Brighton ye ba wa Dora I mean ye ba wa Habat Shonga ye ba wa Sasha Brighton oba Sasha Brighton ye mchala ikakati aliwo aina Habat Shonga mikono je ke wale mchala mwagyo tumanyi kubanga abadde aliwo Dora ba mwezeo then kati Sasha asigade kama chintu so bwe gutemeguli atonga tupatele mwesala ate bintu bitambule nga biri clear.